bw'abadde awaayo ebintu bino, kaminsona wa URA Richard Kalisa agambye nti baagadde nnyo okulaba nga abantu bayambibwa okukuuma obulamu bwabwe. Ffe nga URA tuze wano okulagayo obuyambi bwaffe n'obwagazi ku bannayuganda bannaffe n'okubalumirirwako ku lw'obulwadde bwa kansa. Ye omusawo okuva mu waadi ya kansa Obote Amosi ng'ono yavunaanyizibwa ku kusomesa abantu akabi akali mu Kkookolo, alabudde abantu okubeera abeegendereza ku mmere gye balya ko n'ebintu byonna ebikozesebwa mu bulamu. Mu biweebeddwayo mulimu entebe ezituulibwamu, minzaani ezipima obuzito bw'abantu, sukaali, emmere n'ebirala bingi. Wabula ate ye Allen Naamala Mayanja akakasizza obwetaavu bw'ebintu ebiweereddwa ekitongole ekya URA nga bijja kuyamba ku balwadde be balina kati. Birako batuwadde emmere, food staff, sijja kwogera bikaaki, ne batuwadde emmere wano mu Cancer Institute ekolera ddala ng'eddagala. Tugikozesa ng'eddagala, abalwadde baffe tubalaze effumbiro lyaffe lifumbira basically balwadde bokka. Emmere tubawa ekyemisana, tuba breakfast, tuba lunch, tuba ne supper. Balya banywa. So eddagala eryo likolagana ne cancer drugs ze tubawa. Kunoonyereza kiraga nti Uganda y'emu ku mawanga agasinga okubeera n'empeereza eri obulwadde bwa kansa, era ng'eddwaliro ly'e Mulago lifuna abalwadde abasukka mu 3,000. Wano mukyala Naamala wasabidde gavumenti okubongera abasawo abakola ku kansa e Mulago okusobola okukendeeza ku mujjuzo mu ddwaliro. Obuyambi bwo tukyabwetaagira ddala kubanga nga bwe mulabye bwe mutambudde woodi zonna zijjudde, tewali kitanda kye musanze nga kyereere. Abasawo tulina naye nga abasawo tukyetaagira ddala, abasawo tebatumala bulungi, abasawo ba nurses batono. Nga bwe mulabye weyiti y'abalwadde twetaaga buli woodi ebeereko ku buli shift at least abasawo 3 oba 4 buli shift. Naye wenjogerera tulina ba nurses 68 tebayinza kumala clinical units 5 ze tulina nga tezikola day evening ne night, ofuneko abagenda mu leave, kiba tekimalira ddala. Ekirwadde kya kansa ensangi zino kyeriisa nkuuli, era nga kati kumpi ku buli bantu 10 kuliko 2 abalina ekirwadde kino.